batuyiyemu amaje n'emmamba ziizo muziraba bokisemu ey'obululu ebuze bokisi ebuze tetumanyi gyeri. Yes, alright, mukutu gwa Kaifa Shuji the broadcast ko tusinzira gezaako kubanga tubaweereza wamuno gezaako kubanga tukwasaganya embeera nga bazigezaako kutambula mu mbeera ez'enjawulo. Bapita Kaifa Shuji outer Uganda to the world nga ze bantu dono gezaako kubanga tukakalabya mpola nga bwengezaako kugamba bolumu bitukwata matengaira bolaba nti embeera ya kisiibo oba olina okwewamuko ku budde n'olirakisingamuko naye lero ngambye sigenda kwetulako sigenda kubeerayo kubanga kanso wange nalukoola atuuka atya ku buwanguzi ne sijja kubaako kikyenjogera. So n'olw'ensonga eyo nzize ogezaako kubanga nina ekintu nange kyenzikaatiriza wamu n'ogezaako okubanga ngattako. 1 tulya akalulu k'ekawempe kano okuva mu ntandikwa naye kino kikulaga ki mu kye twafunye mu kalulu k'ekawempe. First of all, Kawempe bagibalirira abantu ba voters abagirimu nga bali 20,000 naye kikwewunyisa okubanga abantu turn up abantu abagezezaako kubanga balonda babadde ndowooza 3,000 roughly 3,000 oba 2,28 bwe tuba tubalira awo naye embeera yonna yaleese ekyo n'abantu okufuba okulaba nga abantu bagenda kubanga turn up ebanningi mu kulonda banayo kutiisatiisa kwabadde mu kalulu k'ekawempe era abantu b'ekawempe muli bazira ddala kituufu mwagezezaako okulaga nti iwa ekawempe republic banaye okuva ku nomination day emiggo givuga mu kawempe nze mu byonna ekisinga okuneewuunyisa kile kintu mwena babadde bajja balondolera ebyobufuzi bino oba ebya politics ya Uganda mbadde mujja mukiraba nti ekibiina ekyo-opposition ekiba ne majority y'abantu mu opposition oba mu kulonda kwa Uganda oba mu politics wa Uganda kitulugunyizibwa nnyo than ebibiina ebirala kubanga kiba kitunuuliddwa ng'ekibiina ekyeteeseteese okubanga kidda mu bukulembeze. So bw'otunulira okuva akanso nalukoola lwe yagenda ku nomination day emboko yatandikirawo okuvuga ne bamuwalula bamugje ku ppiki bamukoze eki byonna mwabiraba kati essaawa zino kalulu k'ekawempe North baakyongeddemu nti tebataliza ata nani oba oli muwamawulire oba oli waaki bakuba bukubi naye kati eggwanga Uganda bwe lyatuuka buli muntu munnamawulire buli muntu ayina essimu ya smartphone mu nnamawulire ate era kiyambye abantu bangi ate era kibikudde abantu bangi amaaso n'obuvuyo bugenda mu maaso mu ggwanga nti kati n'amativi agamu konteri gamukolamu amawulire nga gamujja ku bantu biki bye baba bakoze kuba bw'ogezaako kubanga otunuulira byonna ebyatuusewo ne bakandidate ab'enjawulo bajja batreatingibwa mu kalulu kano olabira ddala nga gavumenti erina ekintu kyayo kye yeenoonyeza. Okitegeera gavumenti eno oba gavumenti eri mu buyinza ekimanyi bulungi nti bannansi tebajagala oba tugambe kale bagikoowa naye mu kifo kye yali badde ekola ebintu byekola ngezza bannansi emitima n'okubanga baddamu okugiwagira edda mu kukola bukozi bintu bikola ki bikyaya abantu. Kati nalabako Minister Balamu just of recent ng'agamba bakutaba NUP nga babba obululu era ne NRM yavuddeyo ng'egamba egenda twala akakiiko k'ebyokulonda mu kooti bo nga bawakanya biki ebyavudde mu kulonda naye nga omusajja eyakulembedde akusinga obululu omutwalo mulamba gw'oyagala okutwala nti oloope nti ebyavudde mu kulonda oba byavudde mu kubala akalulu tobyekakasa bulungi nga waliwo ne polling station ezimu ze bataagasse bululu bw'otumya n'obululu obwali bubalibwa obwalimu enkenyera for example nga buno bwe baasoma Nambi mbu yafunye 7 nga bwe baasoma mbu yafunye 3 declaration forms ezo bazisse ebbali ne bagamba they are going to investigate furthermore about those declaration forms naye era still yali ateekeddwa okuannouncinga yabagamba ne bwe tutabigattako already omuwanguzi Luyimbazi Nalukoola Elias yawangudde dda kati kyonna kye muliko nti mwagala kukola ebyo byonna just muli mu kiguumaaza nzirayo wali
nti gavumenti byali badde ekola ebintu ebijiza mu bantu ate essaawa zino ekola bukozi bintu bigiwebula n'abantu kwongera beetamwa bw'okuba munnamawulire abadde akukavalinga agenda kwetamwa tagenda kudda mu field gezako kukavalinga bintu ate nga tukiriza tugaane amawulire mu mawanga gonna ge gatunda ensi ge gagiyiwayo amawulire nago gabanga agaliwo nga anti gakipinga government in check bw'abaawo enguudo ezitakoleddwa bagenda ne bazikavalinga bekikwatako bwe balaba amawulire nga ddala kituufu enguudo ezo biki bateekinga obuvunaanyizibwa ne bagezaako okuba nga bakola ki nga bagenda bakole enguudo ezo zibazeetagisa mu institution zonna kyovola abagiyita the third arm of government nti amawulire gayambako kinene nnyo ku kutambuza kw'eggwanga nti mubwabawo obunyomero na bintu bingi ebigwawo mu ggwanga nga bakulembeze oba abalidinga ebifo ebyo tebalina kye bamanyi naye amawulire gamumanyisa n'agezaako okuba nga ategeera bwe kiba kituukiddewo ne bagezaako okuddukira mu bunnambiro ne bagezaako okutaasa embeera eyo ebyegenda mu maaso so kati bwe mwatamya ab'amawulire omulimu gwabwe mulina ab'amawulire abammwe bemugenda okuteekawo okubanga bakola bye mwagala bakole oba tukikiriza tukigaane munnamawulire aliwo okusaavinga ggwanga ate aliwo okuwa ekituufu ekyo kyennyini ekituusewo in real time ewatali kwongeramu yadde ekikye oba ewatali yadde gezaako kusudiya naye tukiraba nti mubakubye tuli ku point eyo nti mubakubye mutandise beetamya omulimu gwabwe bannaasi bo nga bo mubakubye n'abantu abaali badde bava mu mayumba kati for example tuba ne bamaama baffe abakuliridde emyaka abaali badde bagenda basuula akalulu oli agamba sirina munnaye ganadduka sirina gagenda kukola kwegamba ne muteeka entiisa mu bantu eyo nkimanyi nti abasinga muyinza okuba nga kino kye mwagala entiisa ebeere mu bantu n'okulonda kuleki baleme kulonda naye ennaku zino ebintu byakyusemu inirati nti mulimu abavubuka bangi kubanga Uganda tukirize tugaane ekolebwa ebitundu 8 ku 100 bavubuka abateekeddwa okulaba nga beetaaga enkyukakyuka ffenna tukirize tugaane abazaaliddwa ku mulembe gwa 1986 okudda waggulu buli muntu ali awo azadde abaana kati abali myaka 20 abali myaka 10 buli muntu ali awo yeegomba okulaba ku mukulembeze omupya abaana abamu bafudde n'okufa abavubuka nga talabye na ku bufuze bupya buli muntu yeetaaga okulaba ku nkyukakyuka ey'enjawulo so gavumenti eno yali badde oba gavumenti eriko essaawa zino yali badde egezaako okukola ebintu ebidda mu bantu nogezaako okuba nga basensitizinga abantu ku nsonga ez'enjawulo ono how to do it naye otunuulira omusirikale ng'akuba omuntu mu butuufu nga talina kyakoze nze kino ekintu ziba nkyogera ng'omusirikale kera ku makya bafulume ekibiina kya NUP nga bamaaki nga bagenda mwe temubakoonako mulabe wabalawo banaabawo bonna obunaabaawo bwekuba kutangira traffic mubagambe ekiriwo yogera nabo ng'omuntu we are all human tosobola kuŋŋamba kintu nga ndi muntu otegeera neŋŋano kissa mu nkola singa mukwata omukulembeze abaakulidde gundi eyo okugenda for example nga bagenda okuba campaign bwe oba officer aba on duty oba aba in charge of that deployment nojja n'obagamba nti mukulu Kyagulanyi oba mukulu Lewis oba mukulu Lopu okusinziira ku mbeera eriwo eya traffic mbadde mbasaba tuleme kukozesa kkubo lino wabula tugende tuyite wali musobole okutuuka emirembe gye mulaga ku laalezi zammwe singa bagaana ne babalaga nti kye mubagamba bakijeemedde that's when you can use force naye mmwe bavaayo ne mamotoka bagezeeko okwogera naawe bakomplayinge nammwe mubanyonyola ekituufu ekiriwo mmwe mubagamba bwami toteekeddwa kukola kino lino kuba toteekeddwa dikozesa kati naye aba asigadde mu suspension eyo nga yeebuuza lwaki oŋŋaana okukozesa ekkubo lino ate nga nange ndi munnayuganda ng'abasigadde yekyo nga lwaki nabo baba balemerako ne bagamba tojja tugaana kuyitawo naye singa ebintu biba byakunnyonnyolegana na kutegeeragana osanga bino byonna tebikola ki tebibaawo naye mwe mennyininyini aba security simanyi oba abakulira security babulamu sensitization on how to handle human kubanga nammwe muli bantu and another thing you're there to keep law and order. If there is no any law breaker gy'obadde osisinkanye somewhere, why would you use force on civilian, on innocent people? Besides police, ne muleete mamba ze natunulidde mu kakulu ke Kawempe ddala nga mulinga abagenda mu battlefield. Akalulu akalimu abantu abatakutte emmundu abatalina ki ne mubayire mamba.
kuno okutya ate ko kwansusseeko mu kalulu ke Kawempe. So n'ekyo kyonna kyonna kikulaga kigwe Munnayuganda ali eyo bagezaako kuteeka mu fiya ng'era bwe kyatandise okwogerwa nti olaba kyapeninze bwe kiti ku ke Kawempe naye ate olwo akagenda okubaako eggwanga lyonna. Awo abavubuka be babagambidde from the NUP president temulina kyemuteekeddwa kutya okuleka okugenda maaso ne press test vote. Naye nga twogera okukulisa Council Nalukoola era n'okugamba nti kongula Council Nalukoola webale kubanga watuuse ku buwanguzi obw'akalulu ka NUP wali nga akwatidde ebbendera ya NUP wali mu Kawempe North constituency. Nabagamba bwe mwala video yange nga njogera nga bakava mu debate ya NUP Luswa Luwemba toyina kyogenda kola kati aha. And I even said this, nenda bana bantu bangi abakyogera nti Luswa Luwemba once you participate in this as an independent ogenda kuba ose political career yo kati now oli on your downfall. Simanyi bwogenda kwesimba ne bwe bunaba bwa LC1 ne bwe bunaba bwaki ofune kalu ate nga babadde n'entandikwa ennungi sigenda kwawukana kuba sigadde nga babyogera singa wadde emabega wa Nalukoola essabo zino wali badde breadwinner agenda okujja nga ayina majority vote mu 2026. Ne kati ekyo nakyo wakyonoonye kabube bwa kansala Luswa Luwemba nkugamba togenda bulya kigenda kutwalira emyaka okuddamu okurevivinga yo opportunity mu bantu. Luswa Luwemba hey bano basimanya bano bakazanyirizi ba Nsereko kati mwena mwawe mwayise ebyobufuzi si byakujja kuzanya comedy. It's a serious serving. Olina okuservinga abantu naye nga ate oli serious. So sikatembo no Nsereko gwajja ateeka mbyobufuzi. Oyo comedy wajja mutwala ku comedy story wa Alex Mwanja ajja kuyambako but not in the politics of Uganda. Nze nkubuulira naye nga mujja kiwulira mujja kiraba naye nga nze ekinsimbako essira n'okubanga nyongera okukukatiriza bannange emiggo gikendeereko. Bw'olaba ensi zino zonna ezitufuga yes sijja gamba mu bannamawulire bokka n'abantu ba bulijjo enkwata gye babakwatamu n'enkuba y'emiggo kisukka. Zino ensi zonna ze mulaba za Amerika zibungereza zaani ekisingo zikolaga bamawulire. Bw'otunuulira bajjanalisti bazino ensi engeri gye bakweshoningamu abasajja abakulembesa ebibuuzo weewuunya n'okwewuunya nga talina kyatya yadde n'okubaako kye yeeraliikirira nayo kya pulezidenti omulamba for example Donald Trump omukulembeze wa USA n'amwokya question Mr. President why is this and this and this and like this nga naye talina kyakula wala nga alina kiddamu ate kati awe nkugamba nti that's why zino ensi zolaba zituleka mayiro simply because they value the people okitegeera and they value the rights of the people. Naye mu Uganda munansi taina right the rights of the Ugandans they were just documented but they are not considered anyway. Bw'otunulira mu structures ez'enjawulo n'engeri ebintu gye bikwasaganyizibwamu. So banaye tukakkanyeeko obusungu bungi mbannamagye obusungu bungi mba poliisi obusungu bungi mbantu abakwata emigo ne mukuba abantu abatalina musango yadde abatali mu kwegugunga abatali mu ki abo abantu be mukuba abantu nga ggwe simanyi oba ggwe abamagye oba wa poliisi oba obaani agezaako kuba omuntu embooko agezaako kuba omuntu ekigala ky'emmundu weeteeka mu kifaananyi ky'oyo omuntu nawe ne weekubamu akafaananyi nga ggwe gwe bakikuba. Omanyi before you do anything to someone just imagine kino ekintu kyenkola omuntu ono what if it is me nga nange gwe kinkolebwako in the same way as I do to them. Golooza waali baddewa nga naawe wa poliisi oba ow'amagye woolaba omuntu bw'akuggyako emmundu ng'olwansonga omanyi nkyekola n'oyaayaana n'obuna obufu n'owanika emikono n'ogwa wansi n'okola ki n'oyo omuntu bw'aba awulira ng'omutadde ennyala ng'omutaddeko obusungu n'embeera ate nga talina kyakkoze. Banaye newankubadde wooda ziweebwa ndi wano keifa kintunulamu omuntu talina kyankoze. Banaye neebuuza abasajja wano wallahi obusungu gye babujja kuba gwe osooka n'oteeberezaamu omuntu watalina kyakkoze for example kati otambula butambuzi mukubo n'osinkana omuntu katalina kyakkoze n'otandika omukubo olw'okuba omusanze atambula oba kale ng'obasanze batambulira mu gurupu without any issue n'otandika kuba bukubi muntu. Banaye obusungu mubujjawa obusungu nabwo amagye babutraininga ng'endeeyo n'engeri gye nfunamu obusungu otandika okukuba abantu abatalina kye bankoze oba
bantu mwe mulina obusungu bamisala gye girwawo kujjo bamujja babamyemero bamujja kina ekyo nakye kiri basajja mmwe mukendeeze entulugunya gye mutulugunya abantu okitegeera otherwise ojja genda okikole abantu bava mu mbeera ow'amagye oba weero equipped oba wa poliisi wena oba weero equipped ng'oyina emmundu kuba emmundu teyina soli naye omusajja singa omulumba ng'oyina muggo ne mugenda wano nuwano abantu balimu abantu nga beevaako waliwo ka video ke nali emabegako omuvubuka gwe oba kabadde ka recent oba kamabegako omuvubuka gwe bakutte awo mu paaka awo mu Kampala awo nga bamutwala bakwaddeko ne wa traffic nga bagenda omulinyisa kabangali yakubye yawumiza ekisirikale ebikonda awo nekyagala okujjako oli omusirikale omulala emundu yabadde n'emundu kigikotingwe omusirikale yabaddeko omukazi ow'amayinja n'akisika n'akijjawo nga kyagala kujjako omundu gikuba musajja masasi nengamba kati ebiseera ebisinga lwaki mu deployingibwa mu field nga tolina skills zisobola kwedefendinga ekiseke kyebuzibwa omusirikale ali awo wena osobola okwedefendinga singa omuntu aba akulumbye tugeze nga tolina kyakulwanyisa bane mukuba abantu bano nga mwegeneza abantu gye mukoma bakuba mubagubya you see before mundu amasasi gavuga nga abantu nga bayinza okubuna emiwawe emisinde nga giyinza okufuuka emisinde naye amazima ga Katonda mu ggulu just watch nowadays amasasi gavuga nga abaana bali awo tebakonfrontinga nga basirikale nga nowadays obakikola nti mubeerawo natunulira abaana nga omukulembeze Kyagulanyi agenda naye nga bayimiridde bwe bati oba amenyera tawo okugulu nga bababuuza nga babagamba balajana tuli baganda bamwe naye nga tebadduse weebali asasi lyatiisa nga abantu bali kuba mu bbanga abantu ne bagwa wansi bonna ne beeyala kati ogakuba ne basigala nga bakutunuulidde tiyagasi ne bagamba takyabalagala kitegeeza olina wootulugunya omuntu n'otuuka n'omukomya ku limiti. There is what they call elastic limit. Omuntu walukira ne labba bali ejolaba enaanuka n'oginanula n'ogitwala yonna gy'oyagala, but even labba bali ejolaba elastic limit olina weetuuka nga tekyasobola kunaanuka kweyongerayo ng'ekomye. That's what they call elastic limit. Ng'ekigenda okuddako egenda either kuyulika oba kutuka. Kati kye mutaddeko abantu oba kye mwagala batuukeko. Ate ng'ensi yaffe yali badde ensi y'emirembe, ensi yaffe yali badde promoting demokrasia, ate tumuteeke ne mbikolwa nga bwe tumubikola. Banaye kisukka banange muli bakambwe, basajja mwe muli bakambwe. Banaye bino bikola mu zino ensi nga bulaba za America zaani enkuba gye mukubamu abantu n'enkwata gye bakwatamu abantu Mukama Katonda. Ndowooza human rights zasigalira mbeeru bokka mu Bafirika teri human rights. Jasi tuzoogerako bwogezi. But nze njagala okukongulekula ya council nalukola once again. Your man all season. Ekibadde ku kitebo olunaku lw'olwaleero gye bayita grand entry win. Nyabo nsekamu olwekyo olw'amagye mu kufuna ye nga jasi kunyumirwa mbunyumirwa. Fena twakalabirawo akalulu. Nze nabagambirawo boboze ku video ya nti council nalukola agenda kuwangula akalulu ne jasi bana abakazeemu nga ba independent bagenda kwonona obululu bwe bungi. Kale obululu bonna abo balusobe babadde mu bululu simaye 240 bukate kunalukola singa amuli emabega ne luso tewakuteyadde n'ekyokusatu oba babadde mu kyakuno oba kyakutaano. Omusajja yalina favor, omusajja yali atunuulirwa nga bakuteeka mu bantu 2 oba 3 nga bagamba kadi bwe bati bagiwadde nalukola ku bantu 10 abali mu debate nga tosukka kyakusatu era kye wakwata nga baga kadi bwe bategeeza wa nalukola egenda wa luswa oba wa magala nine weeyonoonera luswa weeyonoonera. Nze kinsesayo bakutunuzaamu kamera oyogera birungi era olaga oli wa NUP nnyo. Bwe bakujjako kamera emabega waayo
odda mu kwogerera bakulembeze ba NUP n'ekibiina wagamba wano people power simanya amaanyi g'abantu gasinga amaanyi g'omukulembeze, which is okay. Naye wali specifyinze mukulembeze eki oli people power president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Anaki mbagala nnyo mwenna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigenda kubanga nsukkawo wano. Mwebale kusiba abasiraamu mwenna, nsaba Allah abaweemu ekisinga okuba obulungi mu kisibo kino, ffenna atugabirire era atusaasire akkirize ekisibo kyaffe wamu n'embeera zonna era kituweemu ekisinga obulungi fi dunya al akhira. So n'olw'ensonga sigala kubanga nsukkawo wano, akumata kumira mpeera, mbagala nnyo. I sign out. Salute.